Oli ku Ugandan lifestyle amanya nsega mulishidi mwebale kulaba akosa no kugoberera natera madde receiving cause nyingi nyo ngabantu bambuza ku updates za mwebe nabyonga Jackie kosa ne mama wababili abo so unakuleji na sobode okubale itira updates kumwana ni mwumula bembeira ujarimu mwebe aludenga ansaba appointment mwaga mambutufu nina binadie taze tuogeremu nina binadie taze tumalilize mwotu awenafunye yo msira byange ebeddembe nengamba kantukeyo ndabe ate ayinza kuba nga tugamba ki kubanga munange tekijja okuba nti guli musayi gwe oli mwana we bantu bangi nyo beebuuza omukyala Jackie waja ayinza okuba nga ali saawa yonna tugenda kuba tumubaleetera mumulabe na butya bwatambuzaamu obulamu bwe omwana ali mu mikono emituufu ali mu mikono emirungi newankubadde nti buli kintu mba saagala akwemalirira kyovulaba twasazeewo ne tugamba nti byonna ebinaaba bivuddeyo ku saidi eyo eya mwebe tugenda kuba nga tubibatuusaako naye ku mulundi ogwasembayo twakoma nga ababiri bano Magandazi kosa ne mwebe bo batwalibwa ku polisi bavunaaniwe kuba bali bakyunya nga batulugunya mukyalo oyo yali mukazi wa mwebe mu kiseera ekyo era bwe batyo basavinga ebbanga lyabwe newankubadde nti kyatuuka ekiseera nga wayiseewo emyezi nga esatu ne bateebwa kale kansooke nkujjukizeemu katono ku biki ebyaliwo nga bano batwalibwa ku poliisi Come here. Je suis allé à la maison.
Ndoza amubirabe ibyebyo ngena kubanga nkuwa updates kuchi che twasobedde kubanga togerako nenga jukira anti ku 0 mosanvu zirem chenda mukaga nkaga 8852 ye namba gowe nanko bacheyo josobola kuitawo nga wandi agadde kuchima kutisawe ntebe okutusiza dala yonna jonaba olaga kale kansoke mbeko nezi mu comments zenyinza okusoma wano oba kansoke ntumireko abamu ku bantu ndoza ababeerako abeekumirako waliwo Olivia Nule webale kulaba yenze Daphne nawe Madrin and Nakabiri Aikoru Aliet Princess Ronia Bira Aliet Zaitun Zaitex Kibone Aida Zura Nabwiri Lunyoro Gift James Wudia Rehma One Nangowe Zaifa Siseria Ace Kosa Nenansobuga Mary Abalanja Batumira Sheila Powers Ahmed Karo Wasemba Charikunda Arona Mariam Nekesa Mujasi Tom Sarah Bira Karo Bonabona Oba Bonabana Shaki My Love Nabu Kenya Maureen Kosa Ne Chokunda Gloria Ne Rose Rim Miranda Madina Hanisha Nishi Ne Najingo Rehma Mwebale kwe kumira ku lifestyle Subscribinga Sharinga Mbozi zino Kale Kansoke nkutereyo Chabadeo Wakati wasega wa mwanishiri Kosa numusizi mwebe Mukuru mwebe Kati mwagarachi Mwake njini kini Jumwakula tebiaba mara Neda Mwatu sivisa Okubira amasimu aboku mukuma Kitufu okubira njega mwana wange Ni mwatu sivisa mwalika mtuswaziza kuchalo Si kuswaza Kwalika echi chamu kubiwali okubietu alaga Yede Biali usiganye biali unenina nabita Nabivamu Chechiraga Chechiraga gondaba nina kote Ondaba kuku na akaboni lakaraga nti nchali mubu sezo vache Mwatu swaza anu kuchalo sibi ya Tubi nyumia Musajia gwe Ekitulese sikwecha Nsuma yaba demu Kwagala kutegeza nti Echo mwana soko uchiveko Basibu njaga umwana wange Mbubu ichivichi Isiga nina njaga umwana wange Netu damu kugira kusongezo Mwatu swaza nebigwa
kai tuli bantu bagan maganda simenge yadda nabyungo ba yabulirawa umwatu sibisa buli kimune cyankana kati kubyo na kole ko ke bawayira niba ne niba ntumwe mureka ati matira nodda matira umatizi emize satu je mwatu te kisa kukomera niba tusiba namutse deko no tukwani bantu basajja bamwe banini bantu asage no ubuzimu boyina gwe changa changa kati sawa zino cheche kwe chanza nze chovana nakuduse mali taba defense tamatu isaubi wan tamatu isaubi defense uno kuchalo ya chibalekera siwe chali ochamula bako tufu bantu mwe nedda ensonga chenjagalo manya chi echimpisi za wanini nzize kugamba kati nti echo mwana cherabire chifise chiveko sebo siganye birabyo natugi na hiyo echo mwana wange njagala mwana wange ate sina kula njagala bera na ye echo kula nete jigira soboka njagala mwana wange mwaba mwaba ino mwana wange mwapite kamukomera ekomera wali ogwanira okuteka okuteka ni mwanira omuchala go wali otulugunya ni dabani abani abata bangule mirembe jafe simu mirembe jo kuli abafu simwe mirembe jo bali ba mwabafu betwalianga si bafe ne dembe lyabwe kibakakata ko bwe mwatu ka kupoliste baba somere misango je muvunanibwa mwayingira bitaba kwata ko ni mutu sibisa kati nsongeremu choino okumanya omwana togenda kuddamu kumufuna mpaka nga weterezeze emberazo natirira nachuka eh hey, chechuka chuka gola bandi mumbera atikati obudde buno embera kucharorachi wavayo Nchano mwatu webula mwatu webula. Tali ya kuwebula. Mwatu webula era siyagana wulira muntu ayogera bintu ebyo. Ebyo bintu byaliwo byagenda bitwabimala bitwabitamu. Mwatu twabonerera. Tetuchayagana byesembeza. Era ne olwabula muntu akikola. Era ne kuno nina gwe manyiko omuna yajja kijunyuka. Nino mukomekereza. Nato chewera. Ekintu ekyo si kirungi. Kati omwana omukayanira. Omwana kitufu mwaga yibambye omwana wange mwagala. Samutuma adena kulinya. Matu mwambaka sera chinayi. Niyo kufia dajogata anikira wabidaba. Nti wali wakala kufumba mwano. Nali sagala kukuta mwana wangi. Mwano wangi nali nja gara wero na inga tumaze moko lake mikolo. Alimeli wa muganda wangi nabiyonga. Nabiyonga yali akuli izo mulia. Heli chikole wano unga sichimani. Mwano kuyi ye mvenda la katibu. Na ye mama kachoro wale lo tugenda kuriachi. Muna vela nga mvela kwecho mikate mkate tunavela oti. Mse sija mulia kuwa na mikole jaga no kore wa. Nabyonga teri kulya mwana wange. Obata aga mwana wa mujewo fenafe tukoyo kubera mu mbere. Embere ndi kati goyagala kolonzi. Kino kufuna ku mvolwa lero. Ya ino kujiya no nyemba talina kunonya ate mwana nguli musaigo. Kati aje tugenda tunonyeze walala okusinga okubera nga tugirane no baloza ngenda kudda ku mwana we. Mama bulira muwala teri kwata ku mwana wange. Teri kwata ko mumuleke. Kati obudde buno mama ali tali mu nsongezo mama ali naye ataga mwana wange kumulyanga yagatu mukuleko mikolo mwa babireta ne mudduso mwana wange kuvira damu kusoka ne kale kasajja kamwe mwa mudduso ne mbeso nywa ne muleto ogwasemba we mtu sibisiza omwana ne mwana era ne musigaza sifunanga ko budebera na mwana wange naye ngate mbutufu bali bakusalidde oluwenda omwana basubula mu mulya kuwali to kimanyi Nalinja solo lwaniro mwanu wange nalinja solo mulwanirira nalinja solo mulwanirira kati chamba densa barwachi totongera ebanga lya myaka 3 nedda so okwetegereza nokakasa nti mu butufu otebe nachuka nachuka kolechi kolechi njaga mwana wange umwogu mwana guluma gunumirizo mwana wange ochimanyi nti mama wo mwana oyo obulambo abufula miserable ochamanyi ne jali yegwe Simu haba mudusa. Tali ya mudusa, embera jiyari ya vera muwajiraba. Uwe mwalite muna, tanabaraba tuwaite tuwela mirembe. Tuwaite tuwine mirembe jafi. Kati mchisera chino, goinante kateka chedi omwana wu. Omwana wange mwagalambe inaye, lwansonga ngenda kuwasa. Na ngenda funa mkazi. Tumisikira mu. Ngenda kuwasa mu. Tumisikira mu. Era tuteka teka genda na kuchara. Muganda wange. Aa. Mubyo fera. Jo, omuli ambu agenda kuwasa. Muntu chi, ainzo kwenye kisa. Nifeso muntu tachuka. Uchuka wa. Nachuka banayi. Ikale, katika ambu agenda kuwasa. Aha, uruombo luachi. Luansi ingo luachi. Banayi bantumu. Ino sitia, ino tutu chabiri mungu.
Nachuka. Kuwasa soko bise kubali. Kumecho tichiri yu olimu kufeda. Siri mkufeda mazima msajia gwe. Omwano wange echinja gazo omwano uyu mukomyo. Ngenda kuwasa. Mbele no mwano wange akulire mikono ejangi soli no mtu mirinya. Butufu situ manga kuna mwana wange rinya. Tachina buzibo osobola rinya. Agenda mbanga chi. Osoli nga. Aa. Njaga nendi mwetu mida nyini inga wali. Omwano wange mwagala. Omwano uwo tachinja ukubanti chikacho. Oba gwe uli wa chikachi. Na hechi kulucha abyo na. Tuwe mutaimu. Otukaganeno mutindo ogokubera omuzadde mutindo chi bambi mpo mwanange obacheta kisafuka miranja afuka mira basi omwana wange mwaga ogokola mumanyi togenda ndi muntu wanja ulondi muntu mwaufu kati muntu mwaufu kiraka nginda wasa nachuka gonda bandi mwachuka nachuka eta siagana kwesembeza bintu ebyo bambi mpo mwana wange nochi bantu omune wa kusembeya kulabira dalango lichiroto chantisa. Na bivyo byagwa weje mseja avao. Boboke na kuwasa checha tuka kumchara wo mkati. Mwababili etamu abatu sibisa. Nagendo kumje wakanga makaga angi mkata avundi. Mchara ya semba yu wali omuturugunya. Si muturugunya. Wali omuturugunya. Nga mumu kuba. Echo leka kuwe wa iliza. Mwali mumu kuba jukira. Iti ndi wano nange ndibao. Wajakumbia mwewe yeso. Ano. Atandi shoko ogele bisongo vye. Kali wana ali kogele. Atenga kufumba. Ngale kera okole kano. Lati wo furo. Kuba. Mugenda mulandeli le mukazi wa mweze malo fumbe vaza go ba muja kutuyire ba mugenda mugenda mugenda. Kasi kola ika kuyagana kufumba ndo. Lati lati wo furo kwa. Oduka, onirusa. Onirusa kamkazi. Buli kimu ekyaliwo n'ebyagenda mu maaso wabiraba kati omuntu wakwata omuntu omubuliro oba omunenyako munenyako olomba mutulugunyiza bamunenya bamukuba bamunenya bamulisa nyama y'abantu ekika kyali alimu yali takimanyi mwebelekera awo omukazi muleke yangwa fumba. Ni go go sanjya bina ku bwa bote banzira mu beba tu. Olumulabu wo damu wo tu, onu mukuru wange tuvudde wala na jeba. Mm. Telefumba. Kati ongambo tandi kudizo mwana ngato cha mwana. Nachuka gema. Mama oyadawa. Simani. Mwa batu mukazi wange. Kati omwana je ogena mute kawangoza nti ogena kuwasa ogena kuwasa nginda leto omukazi agenda solo mulabirira mwe wachi mind oli mukatemba togenda funa mwana basewo okuba kwega yera mbegaye do mwana wange mwagala nchimanyi omwana osobola okubanga omwagala yes echo si kigana naye ekikuru kya byonna defense nachuka defense si ya sarawo obo omwana akudizibwa wabula abantu abalumirira oyo omwana teba kusemba kubera naye nachuka era singo oli musajja wa muyabadde yandi bijulide byonna nachuka kati magandazi niwanja magandazi ya wangu simanje ya wangu kila wetwafa mukomera buli omu yakwatagage ngati tutya ina ntandikwa mwaba bituletera bantu mu oinako wagenda ne bakujja keke kitambo oba nachuka nalokuka nauka va mu byokulokuka oinako wagenda ne bakujja keke kitambo. Ubu ebyo byobusabo kitufu yes kiri kiti naso nagenda ko mukasaba akamu naye omuntu oyo yampisa ubinyi kuba kisoka mufere zinachugwa muntu mfere n'amani gine nanga sinachuka gamli gamusinga manyi ki omusaza abana amanyi manyi ki ubira mu kiti kye twali mu twali twina amanyi agenja ku galiwa ago kusimula abafu ana dasoa kusimula mufu jo dasoa kusimula mufu. Eh? Gari amanyi gaite gari nali na gari gaffe gansi uko. Na sifu asobola simulo mufu. Tekisoboka. Ona so simulo mufu. Tekisoboka. Awo tidi manyi gamu. Twetu ina amanyi agenda oli omusamize gwe nagenda ko madenja akubira emboze. Nagenda ku musamize omusamize yatuyisa bubi. Yaba sente zange nyingi. Nganja ga kujja ko kintu ekindeteddo okuswazibwa mbantu bonna kukyalo.
Nyo musamizo yu chemmanyi yuko chinamula hakoi. Murungi mkufeda abantu. Eda yeko cheyankula. Nino omuko mekerezo kule chechini. Kati ebya musamizo bi ingiri demuwa. Nija. Kati kula ganti nachuka. Jena sokira. Ansijeke chitambe. Chitambe uruwa nechigana. Namala genda mbalokole. Nindoka. Tufula kati ndi msaja mwaufu. Eda no mkazi kwenafuna na muje. Ila tugentute ikagenda kwa Anjula. Kati omusami zari wa? Omusami zari kuno kucharu. Ila nsula nubatu wa unaene mbate munya ndiye kunja mwema. Nja muko mekezo kore hivindu. Abia abantu banji muferi. Nene nyenda kola chune chisobu kanja nja muko mekezo. Yako sawa sente meka? Ila tugenda mituwalu mga chinana. Kwa soka na antuma asatu. Ninu nye mituwala asatu. Nitu kano tunde chifoje na chwaso kilo bera. Jetuwa duko budusi. Ne mwa sente na ntume mbuzi bichi byonna byonna byagana niwe nagenda nindo kuka nibanzi jake bi bintu byonna ngatete bansabe na sente no musamizo yukimmanyiko ubuferebo nino bukomekereza yedete munyambiye kunze ngenda chekolera kati omusamizo oyo uwola bantu no chakola kibyo kusinga bi wali oyita oboyi sambana nachuka anti kati ukuva wen nachuka nze nganze so sitaga amulira muntu ayisa abantu bala mu mbere binalimu ke mazima banaye gwe mwebe umwana wange mwagala nachuka njaga ntandiko bulamu obujja obutali mwebe ogira mbogezi oba choyogero chikakasa chinjogera ntikakasa nchikakasa nachuka nachuka byonna byakunnyode tunakiriza musajja gwe mubyoyogera tunakiriza mubyoyogera ke mazima nachuka mubyoyogera ejo de chibangamu defensive wange abantu bachuka nachuka ebyo kati chiri bwechiti kale zikakanye okukakana te bakogera boge sabalaba mwana wange sebu sikanda sina chengenda mukola sabusabira mwana wange sabusabira mwana wange nyamba nyamba ndawe ku mwana wange simutumanga nalinya nyamba nyamba ndawe ku mwana wange chuka mola bakumuzayo hale chijamara nachuka sina buzibu kati naloko kage mazima naloko ka omwana oyo nzira yo naye techina buzibu jamula bakobula bikali mmutwale nenga chenyizo kugamba omwana daso afuka wachikachangi asigala wachikacho nechikuru chabyonna omwana oyo kwe kuberawo ngambutufu tukakasiza ddala inti nawe wachuka. That is after 3 years. Nachuka na miaka mingi. Umana agenda bata chantegera. Agenda bata mani. Wachito zaro umulala. Uyo umana wanga asuka. Anti wachito zaro umulala. Netuka kasiza kuyo. Nachuka. Mbalete mulape kumikurunga jetu na agendo. Jenyendo nuno umukazi. Kale. Umana ogena mula bakuda chikemu. Temala. Bidi. Zimara. Satu. Zimara antonu. Kati viliki. Kale. Chonacho ogede. Chonacho ya gade. Dele? Nga vambi. Telika jaga lalo. Tewali chigenda bao. Tewali chigenda bao chona. Jo. Kanzo kena ufu na wanamaa. Katula wa. Alite ule si mwana wange. Zimara viku chichuka. Chimara, uli damu gani, diluachi yeta zara babi. Chukita kuna ya defense, nchu wakati mkwata gano yu msaji, alete mwana wange mlawe kuburabi. Nisi jaba chimara. Kati ya naka, kasatea mtoti ya alia. Tewali chigenda bao, tewali, alete ule si mwana wange mlawe kuchechuka. Manyicho uwa mwamutano kumutu wanga mwamusada kile. Kazole kila wakumpita defense, chua ali defense wo. Kali sebo, chunacho uli kati. Nensa, alete ule si mwana wange chechuka. Sina chila chenye chimbaga za chamani. La mwana uju. Toka nga mwana. Ule kubulebi umwana uwangi. Omurabi yako? Kati omurabi yako? Mwaku hataku kukwasi umwana uwangi. Umwana nasawa kukiliza. Mane, nika mkwateko kukwasi umwana uwangi. Umwana kajako. Kata mutangila putangi zina kukwata kumwana uwangi. Umwana? Umurabi? Kwa chama nina bachi kachira balaki. Chimara. Nina bachi kachira.
Ekimala. Mwembutu. Kati ndoza okitegedde bulungi nnyo. Uyu mwana tachamanyi na kumanyi. Tachamanyi. Tomulabye ko. Era tichimaze tamanyi. Tachamanyi. Kati muyita bicho. Kati omutegedde omwana omulabye. Naye tachamanyi kyekinnuma kinnumira dda ekyo tamanyi. Kituufu kikuluma. Naye omulabye. Omwana olukulabye n'atandika okukaaba ekiraga nti nno si. Mwaba amunkyayisa. Hato omwana omuto. Katika kati oyogedde ku omusamizi. Yinga temunnagenda nagenda mbadde njagamulawo omusamizi oyo. Naye omwana wange ye mwagala. Lwaki olutwalewo omusamizi? Agasamizi ako njagala nkabala kasajja kafiira abantu. Tekayina yadde. Amanyi ffe ge twalina nga tutunyisa n'enkuba mu kifo etuba twagadde. Ogoba wabaala. Naye kale akasamizi tekalina adde ne kikalina. Kale awo kazunga buzunzi kalinga mpewo. Kabuli okuwasa kaana bwana buto. Yawasa omwana omuto. Kasajja kakulu kaasa omwana myaka 16 omwana w'emyaka 16 oba okola naki? Oba gwe wali omweyagaliza. Aa. Lwakuba nina amateeka ewaffe tegakola nakola. Toli mu Uganda. Ah, yadde tuli mu Uganda. Naye kyali ekyaffe amateeka galeka tegakola bulungi. Kasajja kakulu kale ku mwana omuto. Kale ku mwana omuto mbuto. Kalina emyaka ng'emeka kw'oyogera kakakulu. Kasajja kakulu kale kalimu okumanya ku baana asatu. Kasajja kakulu. Naye omwana muto gwe kalina. Myaka 16. Mumula ekyamagezi. Myaka 16 nga temunagenda nandibatuteyo nimbalaga. Kati gwe watandika ddi okulumirirwa abantu ab'ekika bw'ekityo? Nakyuka, nakyuka bye biraga nti nakyuka. Okukyuka gwe. Nakyuka. Nawe mutima gwe kimanyi nti weesigira. Nakyuka, nakyuka dda. Sina, si kyayina yadde ebbala nti liri n'oyo okulumirirwa. Okola mulimu ki gwe yakyuka? Tuli wali ologama nsuku. No samira nokola biki kati okola mulimu kigwe yakyuka nakyuke ukinda n'olimalima ntero okulima kubudde buno government yatugaate wakyali kigenda maaso tukyasobola kugamba mbu ogenda okole kino ogenda okole kino mbeera mu kulima kati ensonga z'omusamize onganze sigenda ziyingira mpigeyidde bwegeizi nawe ebintu weebityo sisi kiwan tusobola omumalako nabyo nijja kati omusamize asingati kati naye okumanya mu bantu muba entegeramu entono mujja mutyewo musooka mutyewo omusozi nga temutuukidde wa musamize omusamize yasibukako byonna abasamize bangi muggwanga ffe tetumanyi nti oba najaali n'amanya ge tetugamanyi kali akasajja wemba temugenzi nzi nja keekwatiramu ninda keekwatiramu ate oba njagala mbalage muyambeko ensomi manya nti waliwo abantu akyamenya amateeka Jigambe kisajja kali ku mwana w'abandi omuto kayinza no babe wawe kabaloga buluzi ne kabawunza ngati bayina kye boogera niyo yugera nnyo ngati gwe naawe gwe omukubo nze numirirwa kati numirirwa omuntu okubeera omusezi n'okubeera omusamize kye kisinga okubeera ekibi ky'obusamize kibi oli mukwekaliza mu omusamize mubi ku musezi ge mazima omusamize atta kati okubeera omusezi genda oluusi osera busezi oluusi oseze ensuku oluusi oli okulya abafute kirina nnyo kyamaanyi kikira naye oli atta asaddaaka nosaddaakanti omusajja oyo mufere kitegeeza bagendayo okutta abalala anti asobola n'okubaffe abafeerera waatyo asobola okufeera mu ngeri ngeri okompeyarinze ekyobusezi n'ekyobusamize n'olabanga ekyobusamize kibi nnyo ekyobusamize kibi nnyonnyonnyo tebyetaagisa nabera njawulo kijja mwalina kuba ndaba abasamize bambala embugo walwambalanga banywa emindi wajinywanga nze nali ku kyabuwangwa naye omusamize eri ebanga bizinensi ssebo ndi musajja muganda buwangwa bwawo obusera obuwangwa buli omu ayina ennoni z'ewaabwe z'atambulirako kati muwamwe mba tewali basezi ffe waffe gibaliwetwali nze sikyali nakyuka nalokka tovala nenabyo nga sikyagayadde omunoonya namwisu bugama n'ennyimba z'ettendo omanyiyo ziyimba emanyi nyingi nenze kyenjaga awo baka kasa ekyo tugende wakasajja kale ebitabo bye musoma mu bayibo owezayo ebina byomanyi nakajja okukyuka si bbanga ddene weyalokoka nalokoka naye sinaba old testament oyinayo bimeka byomanyi manyi ebiwera bisatu byoba omenyera waliyo okuva
Wali yoku so oluberebelye. Binji. Ebyo bitabo. Binji. Ebyo bitabo. Binji yewe naize nyagansuke mbaka kaso msamizo tushuke. Tumujeo fenga ye mwatu gidani mwatu swaza swaza olede ne tutuka ne tuifumitiza mitima ne tumanye chicha. Msamizo abirawa. Umusamiza abira kuno kuchalo nayo kiira mbukirizi wa mangeyo. Kwali kuno kuchalo. Omusamiza oyo nkakasa anti anti temweko bane naye. Ah ah. Nze ndi musajja mwawufu. N'oli omwami nawasa n'obwana obuto. Kumbi kabaka walake. Okwagala okutusula mu katego ng'ogamba nti katutukeyo mu butuufu mutwefuulire. Ekyo nakyo weji. Tewali katego kaliwo mbasuubiza gemazi. Nkakasa anti anti gwe n'omusamize. Tewali kyemubala. Tewali. Ntayi. Jo. So. Ndowooza owulira ensonga z'omukulu oyo. Tewali. Ayogera ku nsonga z'obusamize. Tewali. Kale kitu kikoledde ki? Yogera ne mukama wo. Yadde wava ku kyalo kyaffe naye kuliko omuntu omukyamu asinga naffe abaaliko. Kati olaba otya? Bwe ntuuka owooyo omusamize nga naawe w'oli okya bulungi nnyo. Yesu. Ne tutuukayo ne ndaba biki byakola. Kyokulaba byakola kiyinza okukuyamba naye simadde njagala tumukwate bukwasi tumuwe oba tumusematiika. Kwe wekibalemera nze nja mwekomekkereza bikola ebyo ebikulu ebikyamu. Nibyokujja obwana bw'abandi obuteewaabwe n'abuleeta buwe mbu bufumbe omusajja omukulu. Nekinzi kubanga eky'omusamize mumutidde. Teri atya ojja otya mumutidde. Mumutidde. Omusezi nga tetukutidde. Nze muyinza obba muzze wano olw'okuba nakyuka. Kati gw'olaba ne jambiya ekyandika okumpi wano. Ate jambiya ng'ani aganye ogikwata. Naye omusamize oli. Naye mba temugize oba biki. Njagala twandigenzeyo ne mumulaba. Naye mba mumutidde. Nina omuntu gwe mmanyi gwate omukazi gwatera okugira mbu akolako. Omukolako atya? Era ebyo bibeera guzalaguza. Naye oli omukazi taloze ne baloga. Eriyo basamize batuufu. Siganyi bayinza kubanga gye bali. Naye oli mufere. Nze nnali museze eyenyumiriza mu kyendi. Okyakyenyumiriza? Nali naye kati sikyakyenyumirizaamu. Kwagamba bonda bamu endya za naku mmeka. Otandise? Ebyo tebiina ebikwatagenda ne mba mulemeddwa. Musamiza muyinza oba mumutidde. Naye nze njagala mbatwale w'oli omukazi gwasinga okukolako azungirayo. Kuba ye yeefuula kati omulogo wa kuno olw'okuba laavu tewakyale amuvuganya. Oli omukazi taluze ne baluga. Era naye ali kuno kukyawo naye ye tali wala nnyo. Lwaki olumirirwa ekintu ekyo ofuniramu wa? Sikyagala muntu afera muntu. Kinnuma. Kinnuma. Kinnumira ddala nnyo. Oba ekikuluma nti olaba oli ataasa abantu. Talina by'ataasa mufere. Otaasa abantu ng'otuuka n'ofumbiza obwana okuleeta akaana akateewuwo. Naye 16. 16 aba agenda kukola ki? Mumba mutidde omusezi oyo omugundi omusamize. Njagala tugende mbalaga oyo omukazi asinga ologera yennyo. Ebintu twabirimu tubimanyi. Tebiuleeta kalungi okujjako okuzza abantu emabega. Kati gwe kyewafuna mbusezi kyewenyumirizaamu? Tewali. Byonna bya bwereere. Kujjako kuswala. Kuswala kwekokka. Ne we nalokoka. Ninenya buli kimu nikyo. Lwaki weekwasa nnyo obulokole? Eky'obulokole lwaki okikola? Mulimu amaanyi agatamanyi na busezi. Yadde obwo obusamize. Kiri ekisumize tekalina kye kalina. Kazumuwa buzunzi kati kalaba nga kafuba obumindimindi tewiina mugaso. Mba mukatidde nze nandibatutte mbadde njagala mbatwalewo omukazi asinga ozungu. Weewera olaga nti olina ky'osobola okukolawo. Bulijjo obadde ng'olinda ki? Kituufu bulijjo pulaani ngirina esobola omuyimiriza. Naye mmwe mugidde mu biseera mwe mbadde nga nkipulaaningira. Tusobola okweteeka mu ddene ne tulumba omuntu. Nsobola obatwala ne mulaba oli omukazi taluze ne baloga. Oyinza n'omusanga ne mindi afuuwa. Kati bw'oba bw'otyo bw'oyogedde tukirinaako buzibu. Katugendeyo. Tugende njagala mbakakase. Tugende.
Ndoza mulabye embozi nga bwe yatambula naye waliwo ensonga gye yaleeta mu ddiiro gye muwulidde ey'omusawo gye yagenda ng'ayagala okujjanjabibwa bwe batyo ne bamufera. Kati nno twasobola okugenda ow'omukyala oyo abeeko byatunyonyola oba kituufu mulogo era nga yeekobaana n'omusamize okufera abantu. Kansooke nkutangaazeeko katono nnyo ku ebyo ebyaliyo. Kakana mwere Lwali lutalo sinzigu lutasobola okulwana jo nasobola okufufugaza omusezi kwayo omusezi buli wala wa ku muntu abayagala mumira abayagala mutta kale waliwo endowooza egamba nti nno omuntu wafuna ekitambo mwattu tawona oba tekigenda naye ate waliwo n'abagamba nti kisobola okugenda kale omwana tagenda kuweebwayo mpaka bw'anaakula ne tumanya nti kati emyaka gyatuuseemu asobola okwesalirawo egyo egyesalirawo egyo egisobola okubanja taata tusobole okuba nga tumuwaayo kale ebyo byolabye tosaanidde bisubwa ku lunaku olw'omukaaga tugenda bbanga tubikuweereza wano ku Lifestyle Media naye nga nammwe abakomawo kuva ku airport ng'oyagala okutuusiza ddala yonna gy'onaabulaga 0709-6852 namba eyo eri wansi awo so updates zonna tugenda bbanga tuzibateerayo ku lunaku olw'omukaaga temusaanidde kusubwa. Rose Constructions Uganda Limited ku 0788-8715. Anti kati nsembayo nga ntumira bano wammanga Shifa Bint Muhammad Wamara, Bushira Abib, Breast Girl Sumaya Nantege, Chinji Monica n'abalala. Mwebale kugoberera leero mbadde mukakamuko Sara Namotebi Bena MM Ichosimire Judith Sophie Kataike ne Mwajuma Namatovu Nancha Farida Sise Banks ne Suzi Oganda. Mwebale kulaba kale nsigadde nzisigawa mulishi nebaza timu yonna gyenkola nayo nasimusali jo abeerawo n'abalala bemutalaba nti mwebale kubanga tusobola okwasaganya ensonga zino zonna tusobole otereeza abantu abamu so si eggwanga wabula abantu abamu tubize mu nteeko tubaze omulayini kale gwe wenna asinzidde gy'osinziira n'olaba abava mu USA
Bungereza, Canada, Denmark, Middle East, that is Saudi Arabia, Jordan, UAE, Dubai, Abu Dhabi, Nendala. Wano mu Uganda, kosane Kenya. Mwebale kubeera ko bambi. Wagizi wa mwe, butu wa amani, okuongera okubaweereza. Then, teka wansi comment, commentinge, kuchi chowandia gade, chikolewe, kusonga za mwewe. Kwa fete, tulibe tegefu mudi za mwana, mchisira chineno. Kali, nzese gawa mwere shidi, mwebale kulaba.